Emigogo gy'abagole 16 okulina abakadde abakota kota gigattiddwa mu bufumbo obutukuvu ku kigo kya Secret Heart of Jesus Nazigo mu disitulikiti Kayunga. Bagattiddwa Omusumba omuwummuze w'essaza ly'e Lugazi Dr. Mathias Ssekamanya era ng'asoose ku abaana 259 esakalamentu ya konfirimasiyo. Yennyamidde olw'Amawanga, agawakula, entalo, ku malala n'asiima Bukedde olw'empeereza ennungi. Tusabire ensi yaffe tuleme kuwakulaga ntalo. Ssekamanya akuutidde abafumbo okukola obuweereza obw'okusaasaanya amawulire ga Kristo. Mwe mwenna bulijjo omukola omulimu gw'obutume be munywa nabo omwenge baganda babatasoma obakozeeko ki? Abagattiddwa okuli Mathias Ssekamanya emyaka 82 agambye nti akooye okucakala nga kye kimuleese okugattibwa ne munne Babirye Rebecca bwe bamaze emyaka 6 nga beerabye. Tubala tumaze ebbanga lya myaka 11 nga tutambula mu busumbo bw'ensonga. Ne maama wange ne taata baali bampete kati nga batuyita bazzukulu ba mulondo. Abatali balongo tubalina, abalongo ba mirundi ebiri. Kale tusalawo tugatte empeta tukuume abaana abo bulungi ne mukyala wange alabira bulungi abaana. Abakadde abalala okuli Paul Nkalubo w'emyaka 75 ne Flomera Ayite bategeeza nti olwaleero bawulira nga bazze bujja. Abakulisi batonye ebirabo era ne basonda obukadde 40 okuzimba ennyumba z'abakulu. Ne bwana mukulu w'ekigo kya Muhoro mu disitulikiti y'e Kagadi, Father Jude Tadeo akebwa akubiriza abafumbo okulwanyisa obutabanguko mu maka. Abyogeredde mu kugatta emigogo gy'abagole 10/17 mu kereziya ya St Joseph Muhoro ng'omukolo omubaka wa Buyaga West Barnabas Nkasimire ne mukyala we Sandra Tikasimire be bagomyemu omutwe. Abahe omuhanda ogw'okubafu ogunyakufunzire ogu mwekomiire okurubakira omukyererezi kyeno mu kusemerwa kwa Kristu. Nkasimira ategeeza nti bakikola okusobola okuyambako abantu b'okutukuza obufumbo bwabwe. Nze kino ampadde ekisanja kyakona. Nze namusiima ntya. Tewali ino bwe nakola zi fundraising ne mu miliyoni ziwera ezekanawa. Nsuubira ngu ku lwange ekirabe kyenyinza kumuwa gy'emigogo eno egy'abagole 10/17 olwaleero. Abaka bakubiriza abafumbo okwettanira enteekateeka za gavumenti basobole okweggya mu bwavu. Kushwerana muzaara abaana kwonka mwamuraza kushwerana mubanze mumanye aba baana turabaliisa ki. Nyabura entalo mu maka itwe abakigabo mu rubanda turagira ngu byashobanyo nyondo buhimba kazi ino kutandika kugira ngo hati nyine mpeta so twahabiruka abaana bana okwe twatandika busa kuko mu maka ganyu murebe ngu mwakundana omwami korabe inesongo mumaka mushitamejje ka famire. Badake bwabawadde omukisa ne basala keki n'oluvannyuma abagole ne bawebwa sapule ne keki buli omu atwale agabula abantu be. Ne Reverend Father Joseph Matovu akuutidde abasomesa okuba n'omutima ogulumirirwa abaana b'eggwanga abakoseddwa olw'akeedimo kaabwe kabalimu nga baagala gavumenti okubongeza omusaala. Bina byogeredde ku ssomero lya Pamu Ensangi bw'abadde w'abaana masakalamentu okubadde n'eri okubatiza ng'asabye abazadde okufaayo ku baana baabwe baleme kubalekera basomesa bokka. Kye njagala okukubiriza abazadde b'abaana bano okwongera okubayamba kye bafunye omukama gwe bafunye bongere omukulembeza mu bulamu bwabwe. Omukolo gwetabiddwako n'amyuka atwala ebyenjigiza mu Wakiso Nakabugo gy'ali yasali nga basoose kukubisa basomesa birayiro by'okuweereza eggwanga awatali kwediima. N'abagumiza nti essaawa yonna gavumenti yakukola ku nsonga yaabwe n'abasaba okudda ku mirimu. Bakkirize nti nno obuweereza obwabwe buva eri Katonda era Katonda yagenda basiima. Buli muntu ndowooza yandituta omwana n'ayongera okukakasa eddiini ye.